Omulafutu webaza kutumulamu ne musigala ng'akina mu muli bulindala n'ayagadde okwewungula mu Katonda n'akuma mangu n'atusaga tujjanga kuzzeemu. Njaga okutumirako Big Chiwa awo erungujja bali kubanga kw'oli olaba njaga okwebaza omuvuzi wa bodaboda mwami Kikoyo we bali kubanga kw'oli ne baba wani Yerugama yakutwa kunonya atambula nyamba wanga yenga nyangamba wiche eyo ya 10 neyo naye atachimuonya aka message kaje ya do tambula amawanga ndi mwana kuzine simu ziweleza ne deskaleta manyi ebiye kwa subiri kunsi okay tuliko stilisi tujivude ko tukiriza China elina yes. Na America elina yao katuvude ne la sherese sherese eh naye katuvugere yo tuli ku Israeli olugendo lwa Israeli dwaliyo eh twakomye nga kunyonyola Yerusalemi ne kunyonyola ne nabi Muhammad ya maso ya Isa aha awo awantu wano wenjagala abantu watunulire koko akatono ndi mukubalaga ku lwaki obusiraamu bugina kileyi ko kifo kiri bingi ebyaliwo nada ku lugendo olwa nabi Muhammad okay. Yes kati wasisenkana Isa twabadde tuogeddeko kuma mashek ali ad-Dajjali omuntu ono oba kinga tugenda okulaba yes wantisa nnyo naye yisolo ya bimugamba awo tefuna manyanfana ne tuna manyankula ye naye hey. Aha kakati no wano omuntu ono na bibadde nkugambye ko nti bamuyita laya oba omulimba yes yes omulimba oba impersonator yefula chatali yefula chatali nti okusenzera ku ebintu bino byemba gamba manyi banji bajja kudeboka tebiri mu Qur'ani toja bisangamu mu Qur'ani aka kiisa kigongobika ko Qur'ani waga yetu ndagambi wala byecha Qur'ani yechi ayogera ke yogera ku lutalo olujjo kusoko olwa goji ne magoji erwogera ko yes ne bible erwogera ko ne bible erwogera ko eh na ye atema Sheikh al-Dajjali temwogera ko wabula nabi Muhammad yamwogera ko mubitabe birala muhadisi muhadisi yeah. Okusinza ku bali bamuitayi biniani mwera bide ya gamba nti nabi Muhammad ya gamba teri nabi ye na aje kubasomesa aka alino kubasomesa ku musajjo weri selimu Dajjali yoyo eh hey. Masheki Dajjali watisa nti okusinza ku description is bagamba aja kujja aja kuvira mu isti Buvanjuba. Buvanjuba. Genjuba jenga. Hey. Era bitundu batera okubyogera ko kusinza kuba skola bamu na danga abasunni. Bo bongera ne banyonyo yake kigenzo wala ku Masheki Dajjali. Tyajja kuva mu kitundu ekya Korasani. Korasani. Korasani ya kitundu kino. Kisangibwa. North Eastern Iran. Mu Iran obchika kono obchika kono. Then waguru eri waliyo gwanga. Elia Turkmenistan ya gogo na gali kurasha. Turkmenistan, hey. Gali kurasha. Hey. Deni atenga musawu senu ni wabela ya Afghanistan. Hey. So katumuchitundu wa Masheki Dajjali jandabikira. Jandabikira. Hey. Sede miya nko merero lobija. Ajale ngerange nato tuka. Yanji. Musajja mkulo zibulete. Omulimu gwagendo kusunsula abatakiriza. Bagene nko meregendo kutuka nga batakiriza banji bayise n'abantu abalabo n'abataina muyo abata ngabonna bayise kasengeja atakiriza atakiriza yes bakobereje Masheki Dajjali so aja kuvira umuchi mu isti eh batu gabo omwami ona aja kuimitatinga ebya magero Yesu biyakola Yesu yabonya abalwadde kimu nasukisa bibili ye ya tangu za bari ya jaku chikala ni baulira wazime ni bara so Masheki Dajjali jaku kwa na haja kubikola nga kosa samanyi agadimonisi obaza baita shaitin abasira shaitwani shaitwani eh zigebanga majini jini na satani hata kakati mu Uislamu satani asinga mu Uislamu watakumuita ibilisi Ibilisi. Eh, Ibilisi. Yes, yalinga saba sana. Kati jino jona jigondero yo. Abaje era batugambo. Zimuzimu bona. Eh, Ibilisi. Tino yakema abantu bachita whispering into people's hearts okuonona. Abakuba akama muti. Abakuba akama tibu chite. No chikola yingira. Ibilisi ya college. Era kumkamba. Erono yakema na majini genyini. Gero be Maria ya gundi. Ibilisi ya college. So kati aja kole vya magirunga na ya manja angamu kozo sa gega ibilisi. Baba shaitwani. Sika akatonda. Sika akatonda. Baba antuwe wanalame vya magiru. Ngata mashari ya jivanga yunu.
Kekakodyo. Deception. Deception. Omulimbo oyo. So era mu Buyisiraamu bamutya nnyo baba Abayisiraamu era bababuulira nnyo ku muntu oyo mwegendereze kuba omwami ono okusinziira ku kunnyonnyola batugamba nti omwami ono alina amaaso abiri ate naye nga Erisa eri muzibe zibe amaaso gali mu kyenyi wano forward nga era abantu nga wola bamulise toji ekyo sikimeke ekyo sandangi Mwingati ya kulangiri. Amaso gali mchinyi wano mwina mayemba ati. Abiri wano. Elimu lili blind. Edaba chita protruding. Diangala fungu. Lisobo seyo litidiri kunguru. Nga olaba. E moto kange tala liyako nye lile beta lisi. Didi ngali. Kama mwechi mwle chemi. Tere wegundi. Tumini. Mweniso liya. Esasi lili selu. Yava mna gena ngali kute wati. Nga katidia liyono sili ya kwata. Didi maa sauna. Yunga liku kuna dedit kuface. Eriye saidi, line liya wano zibe, mashiki dajjali. Nga na ye wakati wano, waluwe chigambe chuandikidua wakati wa maso gano. Njichi. Kafiri. Chachichi. Mukafiri, temumukirisa. Katibaba Isilamu abatufu abanywerede bali mumanyanti uyomulimba. Bali mnye chiga mwe chiri. Bali chiraba, abatari wanywe vute. Nyo chila kibadja kwa tebala. Ena bali genda na ye. Umanye chibi, chikuziba na maso, nechitufu nore mwe chiraba. Aha. Katete yoba chiba kubiliza aba Isilamu. Kati abanywe vuhu bali chiraba. Bali chiraba ni kafiri, temugobele ila. Abatari wanywe vuhu. Ngabaji okabe mungu. Era wanu batu la gabage endo singo mungu belira. Wanu chechi. Mungu chiri yombi ya bantu. Zeme yundu. Nena kai bilete nga wege ndeza. Abage endo kusing. Amba wabi ya fayu cheche bigamba. Adizi wege. Sibi yange. Abage endo singo mungu belira. Beba yudaye. Ati. Era wanu batu gambi dena mitualo kumpi musamfu. Jijia kuwa jitambula na ye walaga. Kuwa musaji yonu watu gamba ajia kutambula. Siyo na chivuga kuchivuga. Okujja kwa mekane madine yota ajia kulinya yu. Chichati. Waliomulio. Watukufu. Yekoze yewe mukafiri. Yeye mukafiri. Na yebi sigande vyo na ajia kubitambula mu. Chizatu wakumile mekane madine. Habali meela yu. Habali manye biloti biyo bitu usi. Nibatu ukayo. Nibabi ila yu sanga bali muwono. So oye musajja jakutambula ibuga byonna okujja komeka nga naye mukutambula jakole ebyamagere ebitagambika ndi ekiseera wali jira bo Abaisilamu bamanyi obubonero obulibula nti masheki dajjali wagenda kusoka abeewo ekyeya Nga tewali kye tulima yadde. Nga tuli aje. Ate ye. Kozi kye kye ya wakari kulima. Then awo enjala eri awo. Eja kuba nene. Kati omusajja alyoka jenga akole ebyamagero. Buli wali tukanga bwati nga walinya ku mugga nga amazzi gakala. Ennyota naye etandikiddo. Atuuke ajje nga yayina amazzi. Buli wasisa kigere wakali. Esulo ziri mu kigere kye. Amanyi galina. Yeka ya kamula na mazi. Yesuro zona zikazi. Kakashi. Abana kiriza. Nebali imbi wali imbi. Woloko wa mula. Musajja habi kaina mazi. Meze chokuwa marinyo. Aba genzo mbugo menela. Elaba tuga mkutambula kwe. Aja kuba atambula. Nga mumaso. Akulembe dua omuka. Olusosi na yenga omuka. Atema wegangeli ye nsosi. Nga wantuwe basa ya basubila. Elabi kamere. Bonaba mbugo menelo uwecho. Ora desparece. Mashiki dajjali. So ezo tradition. Badi, obusikiri. Aha. Kakati kubya magero byana akola. Yajjana leo. Aja kumala dire ensi yonaju. Mere of vegetation. Buli omuwali. Omuddo gumere. Bisolo ebichibirie bibalate. Obanyala prosperity ya vegetation yate bife. Ekyeya. Ebyo mu kubya magero bya mashiki dajjali. So kakati bo abasunni nagamye nti tradition zesenja uzina ezimunnyonnyolako mu Buyisiraamu. Abasiraamu abasunni awe basinga obungi kumpi 88% basunni abashiya be batono. Bano bava kukwawukana mu Nabbi Muhammad nga afude nga amubagamba nti yaleka omusika abayanga bagamba teyaleka tulina kulonda bulonzi.
kakati aba shia bobe balonda chovola abamera ne ayatola mu Irani kameni ya ha supreme leader balon na yate bana abalala po babera ne baga abantu no yaleka Abu Bakiri nga yaino kumudirira so kakati baba sunni bagamba kyo musajja ono ajja kujja ajja kubeerawo okumala ennaku ana tusize basiba naye nga ennaku ana olunaku olumu lujja kuba nga mwaka ku nnaku ana olunaku olumu lujja kuba nga mwaka oluddako lubeerenga omwezi ola luberenge wiki endazi sigale naku ezili nomongeza ujeshegeza kunaku wana kuliko unaku omuru jo kubo mwaka tujeko unaku ola la uzisigade meka satu munana ola luberenga mwezi tujeko ola sigala satu musamu ola luberenga wiki kaisigade sube nomoche chisele chuchajo kusigala ngali kuhusa akole milimu kwa tulindi ni kumelero kumelero ye akolo gugo guo kulimba limba abana adamu mubyama gero byakola yes abasikiriza no basenda kugambya ja kutuka anti ayimirize n'enjuba ani ayinzwa okutakiriza anti omusajja kakati wana abasinga mubajja okukiriza anti n'abamubwa kuyisikayo bajja kulowooza ye Yesu akomyewo kati baba Yudaya bajja kulowooza mezaya gwe baalinda obwedda kyovola nti bangi bajja mugoberera ogoberera kulabi kulabi Kuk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 
Oye musajja. Then kakati oluvanyuma. Ntindo wano wenda kugambide ntindo. Omulimu gwa yisa mu buyisiramu. Sigwe gw'okudda okutwala abantu muguru. Nedda. Eri mulimu mulala. Waliwo akuvunaanyizibwa kati. Ejja kuba process ndala naye si ya yisa. Omulimu gwa yisa gujja kuba gutya. Tino masheke dajjali wanaba amaze okukola ebikolobero bye byonna yeyagadde akoze buli kyayagala. Yanyumiddwa emaze goga. Nsebu nyumidde. Olwo yisa agenda kulabikira ku masikiti emwe Damascus. Damascus kakiri mu Syria. Agenda kulabikira kaawo. Bakiyita minaleti. Ku misikiti kubeerako obwo obulongooti obubeerako obwo. Kwajja okulabikira. Ku kalongooti waggulu. Kwajja okukira. Ajja kukira kuba malayika ng'akutte ku ake ng'ali mu ngoye ennungi ddala olunaka awo mu kisa kye kimu we wajja okugira ne gwe bayita mu Buisiraamu Mahad the righteous omutuukirivu Mahad, Mahad. Kati abo babiri ekinaaba kibaleese kusaanyaawo masheeki Dajjali mission kusaanyaawo n'obulimu so omulimu gwayisa Sigwa kujja kutwa oba gwa Yesu kutwala abantu kuna ku lw'enkomerero nedda ajja kujja tennabaawo akole emirimu gye ku Buisiraamu. Katono bagende naani bana bana basigaddewo. Ekyo ajja kubiruva kuusa. Kulanga ye baba agenda kujja katagenda kutwala. Abantu kusanyawo n'abuzaabuza abantu. Kati basigale ku nsi balemengera olwania n'abanona. Anti bo mu Buisiraamu Katonda aliyoko. Allah yajja okwekolera omulimu. Anabetwali. Naye bya yisa tebabimanyi ebyo nti atajja kutwala abantu. Kati ala batwalira mu kimu kosta. Ajja kubuza nti naye ne yisa gye yali batwalidde muki. Soka kati ala wa amaanyi. Ala wa amaanyi. Ate yisa abeera wa amaanyi ala alime kuba wa amaanyi. Ala wa amaanyi. Omusajja wa amaanyi. Soka kati yisa ajja kujja. Naye nga omutwe gwe wakutama bwati avaamu omugga ne gukulukuta. Maza malamu. Enviiri ze nga zirira nga olaba beads embira za silver nga ze zimuliko bwezi yisa nabbi we banyonyola okusinziira ku hadithi abasuni mu hadithi yes bwe banyonyola balinga bagati Yesu asibe enviiri Chiri ya wakano ndo chumanyi, gola ba Lucifer ya liyo murungi. Sitani. Mubala gavu. Oyo gaimu ya liyo mubala gavu. Amala niwe gamu jamu. Kakati yoza yisa wabira kemvi ili chechimu. Ya keche unisa. Chumisa ati. Wabanga Lucifer ya liyo murungi. Ya liyo mubala gavu. Tato mutabani wa mkulu. Bedao. So kakati ya uo. Yisa wanama lukujia. Nti ajaku goba ganya. Masheki Dajjali
yona jana musanga ajja kumugobaganya mpaka ku kitundu bakiita Lord hey. Hey. Ekitundu ekyo bagamba kiina ni de Tel Aviv Israeli wajja okumufundiriza awo Ti racha mfunziriza waluwa panyati waluwa masanganze te kuwa lijamu ule liokuwa Ando waza wanaduka wafu kajafusa jakuaga kuyingire ya wewatu kufuwa joo kwa agalo kusibire yu Mkwati yao Mamfunzi zao Ajatuka ringa wazati racha mkute kumba yeah, kwa Yes Kakati ya wamfundi zao hey. Yisa wajoo kumutila Yisa wamahidi omu kwa avo Kuzima hiyo, the righteous. Eh, lama hadiono ya ino mulimu mune na ato kusinga ni kuyisa. Isa wawegawa wade mimi mtono. Eh, nagami ya tiwana chinyiza amu kama mu. Nagami ya ti Yesu rolo ye. Mubu isla mwate bajanda mayini inga nyo. Nechisinzila kwa wanyini bachiseti inga. Nukujia kwa nebama nyane kwa bani bateka mchifochi. Wabasi ya atwala. Ye kala jasa anyeono alijia mahali ya. Aha. Mbashek al-Dajjali. Al-Dajjali. Yes. Uguwe mwe mugwa Yesu. So mubu isla mu Yesu wa mukiza nabi. Na ye. Chatwa la mkuru. Aha. Bambi. Era se Katonda wabula nabi munabi era se mwana wa Katonda ala tazala okay mu Islam eh soka akati rolo yokwe kujimu wa wano nti egenda kubera yakola chi kukwata masheki Dajjali wana amalo mmuko atanti ajja kumutulako butunusi afe asebengererenga wola bomunyo ngo gutadde mu mazi eh gonna kusasa no kati masheki Dajjali So watu chapter ye gwewo. Na ye gaja kuba ajeba anji kukatonda. Wade isa gena musa anyawa sebingirili. Hey. Ne wana mutila. Hey. Wana musa wa njisa. Hey. Ngabaya walude banji. Banji dala. Na ye baba islamu ila aba gobele evi la gilo. Boba li mutepo kabali mumanya. Chobli umafe yoko dini ye. Afeyo kumanyo kubonero. Na kubonero kubaba wa. Hey. So kakati yisa wana amalawo. Ainane mili mwemila mubu yisa mjibamu waja jokola. Mpate ye mkome lero. Tu wana amalawo. Aja kumenye amenye misala bajo na monsuwa. Bela serious. Mubu yisilamu. Mubu yisilamu. Hey. Mili mu yesu jajokola nga akomye wo. Siku tuwa alamantu muguru. Okuguliko wabulo okugwe kwata masheki Dajjali wanafa wamenyemenye misala bajona Yesu si musanyufu olokuwa abantu emisala bangajiteka mu church nokuja mbere mu kibula kutaya ajja kujimenyamenya jona kwasanga konga kwamba na kutaje mu kisimbi ajja kujinonyeyo na mukuzike ekerezia buli wamuona jimenyemenye okugwe gumu kumirimu no muli mu omulala ogwo kutebisi zonna Yemisi zira bi. Ati, abayuda yemisi tebajagala. Nokuja tebajige. Abasilamu tebajagala. Eh, kakati ne Isa na yo lokuwa mu Yudaya, noza kwali sinzira okujja. Naye buli singira dala okuli bwayo bulunzi bwayo. Eh. Ogo na ko mulimu. Abayuda ndaba no baina pa hani mu fo mchifojo. Eh, kandi so kulaba Abasilamu baina pa handi ebyo byonna nonga bino byonna byaliwo mu encounter eyo Isa we yajanga associatinga kone bannabbi abenja wulo mu kifo ekyo so kakati Isa kolo mu no mulala nti ogumu kuguna asemba ogulinga mu mulala gwa jokola kwe kujawe chikacho musoro cha jishi amusoro guno ukola kuta gwa mutwe gulinga gwa mutwe na yenga ikutuka kubataliba Bakiriza. Muma mungi. Aba kaisari. Aha, mubu yisilamu. Aba kiriza. Mubu yisilamu. Jebani saba kafi. Aha. Mbuka basalila mungi. Pasente jebani nene koko. Bagiri nye samu. Nabana balabasa sana ewa na ilinya koko. So katogo na koko yegumu kumirimu. Ejia yisa jage ndo kola chi. Okubanga akola. Deni no kulete emirembe. Wamalo kulete emirembe. Deni ya vilande milio kabidira. So emirimu jia yisa jejo. Masheki Dajjali ya fude nemi na echidirida. So kakatu wano, nkulade ntino, Masheki Dajjali nkulaze nti abantu banji bagendo okukema, era banji abagendo okurugu wamu. So kakati yubimu kubiali, nabe unhamba dinga ali Yerusalem yawo. Kati awadako ngenda kuwa to lugendo olwe dala ngalinya okugenda ate mbuwe waka to. Ndaulaba ama wano, otandiko gamanti omuje Yerusalem, ngedala we diali we yalinyi logenda mungu.
Kadala liyari mu Yerusalemi. Awo wenyini we yasinzire watukufu okulinyo genda mukuru. Nga maso ku meeting abantu. Kaitani ko gambe sechi fechi tukufu kya basilamu. Mwera ba.